Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, 1, 2, tukuongera okweba zago nawe naje kumideko Trendy TV East Africa. We are very grateful. Ida tulibasanyu funyontino. You've pressed that play button and you're listening and watching to this video or watching this video. I'm MC Fanta, the microphone suite, na agakede on Nakuradito 18th February 2021. Imabega kao, we gave you a story about Dianah Nabatanzi, the famous BBS presenter. Iranga umno mchala bambi yali afunye complications regarding her voice. That's why she left off TV over neyewa mukalif, because her voice was not that well. Era twayongere tukugamba ti she came out na gamba oba gitonge gitwa kufuna gatula ganti the reason as to why her voice went bad oba yafuna obuzibu ne dobozi ne vocal cords se is because of omwami ono gwe bayita Lwasa twakugamba Lwasa doni era mugagga we Masaka musajja mugagga nyo naye obuzanyo bwe obwokuzanya zanya abakazi tabukomya era atera era eringa hobby ye ayagala okucyanga abakazi, but still aina official wife oba mukazi we gwe yawasa owempeta gwe bayita Faith getwayongera okuwa oba kusinzira ku kye twakola story gye twakola twakugamba nti Dianah Nabatanzi avayo nagamba nti maybe the baby mama owa Lwasa yamuloga era yagenda wa mama Fina nasobola okumuloga ensonga lwaki okokodzize zafunamu obuzibu nabira nga tasobola kwogera bulungi nga twayongedde okufuna olunaku lwayo olugenzi okukya nga omukyalo ono wetwagenzeko netumulabako twavuddeyo natugamba nti bambi yagezezaako okufuna herbal treatment from some other witch doctor era agenda aterera mpola twagenze mu maso no kunonyereza ku story eno ne tutukirira mwami Lwasa kusimu je twakubye oba je twabadde tukuba obagwe siku simu regarding the phone call that we made to this guy oba to this Don Lwasa yangede na tutegeza nti omuntu yenaye omuntu ali emabega wa kino kyonna omuntu ali emabega weno story yona mbwe eyongero ku developinga between him and Dianah Nabatanzi ye muntu oba she's none other than Zahara Toto akola ku NBS TV wetongedo okufuna galaganti Zahara Toto mukyalo ono aludde oba atute banga dene nga yetega omwami ono Lwasa na nga Lwasa yavuddeyo na tugama mbwa abadde tamuwa chansi iranga amugana nga amugana kati Zahara Toto kwe kusala o na gamba oba nakola deal oba nakola plani eyokuwa ukanya Lwasa ne baby mama we Faith era yagambye akulukolomere simu retwa mukubide omwami ono Lwasa la don yavudde na tugamba nti Zahara Toto yali mabega wa bino byonna lwansonga nti amwetega era amwegwanyiza naye Lwasa gamba tabadde amugana mirundi jona tabadde ajali Dianah Nabatanzi gomusibako decide chikiwe wa she's his side hand she is not tino Dianah Nabatanzi just designer we rensonga Dianah Nabatanzi alina boutique Makindye era ye designer we atera okugenda yo bulikasera ensonga rachi maybe abantu bagamba nti mukazi wa mukyala we owebbali naye omwami ono Lwasa yavuddeyo na agamba nti byonna mwogerako bichamu era abitrashes na agamba nti Dianah Nabatanzi she's just his designer era yensonga rachi as keeping her on nga agenda ku boutique oba Makindye okulaba omukyalo ono because abayagala ngoyo bakikumba kwekumba avuddeyo na trashing ane allegations ezigamba nti yeyamugulira Prado jalina we motoka jalina era navayo with evidence na gamba ne Prado je mugamba nti omukyala Dianah Nabatanzi avuga Prado tavuga Prado wabula avuga Pajero era ebyokyongera okulaga nti omwami ono mbu si yeyamugulira emotoka eno nenge twongera okufuna
Natulaga nti Dianah Nabatanzi bambi mukazi watu asuka era mwebale mwebale nnyo mwabadde bamusabira era anytime from now mugatandika okuddamu okumulaba on your screens nga kola ku show ye ku BBS omukyalo ono ko she is recovering kubanga yafunye obwa omusawo asinga ku kumama fina kigambibwa nti baby mama wa Lwasa yakozesa mama fina okuloga Dianah Nabatanzi. Nenge tuongeda kufuda nti gaga mati Dianah Nabatanzi. She's recovering. Era anytime from now, agenda kuba ada ku screen za mwe. Thank you for watching. Thank you for watching Trendy TV East Africa, the number one online TV station. Keep it locked. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.